So ceasefire eno gye bayita definitive ceasefire. Ceasefire zaabikanga mirundi esatu. Definitive ceasefire enebeera ceasefire eri more detailed and comprehensive ng'eyogera ku bintu ebyenjawulo era nga mu biwandiise. Eno eya Trump gye yalangidde tewabadde okuwandiika n'ekimu. Bakanyizaako bukanya sigenda kubombinga infrastructure zammwe namwe mugulewo Strait of Hormuz. Namwe temuddamu kuba nga boogedde bwogezi tebaawandiise. So ekyo ekika kibeera kya preliminary ceasefire. So ceasefire gye twafunye wano ku Iran, it's a preliminary ceasefire. Preliminary ceasefire nti enjuyi zonna eziri mu kulwanagana bwe zitunuuliramu nga mu butuufu kosiri y'okusigala mu lutalo nnene okusinga okuteesa, musobola okukkiriza mwenna ne mugamba katuwe diplomasi obudde. Amerika yatunuulidde ng'olutalo gyekoma olubeeramu loosi nnene nnyo gye bakola. Ne Iran gyekoma olubeeramu bagikuba ebibuga bingi ebikubwa abantu bangi abafa. Ne bagamba olw'obulungi bw'emirembe katukkirize tuweeyo wiiki 2 ffenna enjuyi tukomye okulwanagana tulabe oba tunaateeseganya tubeere ne ceasefire. It's a preliminary ceasefire. So tebinnagwa. Eya North Korea yali definitive ceasefire nti lwakibakkaanya tuteekawo zooni bweti ne bagiteekawo. Ono yagenda superfire ne biteekwa ne mu buwandiike era baasayininga ekiwandiiko kyali kya miko 65. Emiko 65 nga kye kinnyonnyola biki nti ku mazzi tutaddewo maritime boundary eya North Korea eno eri mu layini bweti ku ttaka bweti na bino ne bagamba tulina okumiitinga Vienna Austria tusobole okukola final peace treaty enebadde ceasefire. Bagenda ogende Vienna baalemwa okukanya ku bintu bingi ne Singimanili eyali omukulembeze wa South Korea yagaana n'okulinnyayo era ne balema okukanya ne kaakati Korea niwo teggwanga officially olutalo lwa naye officially kyova olaba nti demilitarized zone yemu ku border esinga okubeerako tension nti emisinga gya North Korea eno egya South Korea buli omanye essaawa yonna esobola okuddamu buli side ekuumaginayo ku olw'okuba baali mu sayininga final treaty ekomya olutalo. Kati Iran nkuteerawo n'omukono tebajja kusayininga kumpi document n'emu. Ate nga batandise dde okukuba mu Israeli. Yes, kaakati ekyo kyekirungi nti eno ceasefire yabadde temporary. Naye babadde bakkaanyizaamuko anti kaakati yo Israeli egamba Lebanon teyabaddeko ku anti kaakati okisinziira yo Iran agamba wagambye wano tetulina kubaawo. Kaakati kyekimu nti ebimu ku bita ceasefire bintu bingiko byenjagala nkuweeko nze lwaki we nagitunuulidde nendabirayo ddala nga tejja kuba na lugendo lw'amaanyi. Ceasefire yina ensonga ezigifuula durable oba ezigifuula fragile. Ensonga esooka varying interests. Ceasefire egenda okubeerawo ababadde mu lutalo babeera ne interest ez'enjawulo. Interest ezo ze zireetera ceasefire okufa oba okubeera n'ewangaala. Bwe tutunuulira mu lutalo olubaddewo interest za Isirayiri ndala nnyo. Twagala Iran enafuwe nga ffe tusinga mu Middle East ne Persian Gulf. Twagala empire yaffe Israeli empire egaziwe tulina okunafuya bano. Twagala tempo gizimba nga bano tebanafuye tetujja gizimba. Twagala okuba nga Iran tekola nuclear bayina interest zaabwe ezitatuukiriziddwa. Iran naye yina ezaayo. Then tutuna interest z'Abawalabu Saudi Arabia naye eyina ekirooto ekyokuba nga yasingaawo mu basiraamu bonna awo nga Iran munafu. Era Saudi Arabia ekoze kinene nnyo okuencouraginga America okuba Iran. Nnyo eyagala ekubwe kuba Iran bashiya Saudi Arabia basunni. Kati abo nabo balina interest. Ceasefire ejja kuba nzibu si bamativu. Otunulire Bahrain ly'eggwanga eriyina eri obwakabaka. Abasunni be batono abashiya be bangi naye abasunni be bafuga be bagagga be bakabaka be bayina obuyinza. Yes. Iran erudde ng'ekozesa ze bayita access of evil ekozesa abahusi okudestabilizinga Bahrain kuba abashiya be bangi bekalakase bajjeko obwakabaka. Kaakati abashiya nabo balina interest Iran
baginafuye naffe tusigale mu bukulembeze abe Bahrain. Abo nabo balina interest. America ina interest. Amafuta aga Iran ne wala wonna n'okubona kakati ezo interest zinafuya ceasefire. Ekyo kimu. Ekirala tutune complexity eya eddwaniro. Ceasefire eye Congo ekijiganyi kiki. Wajja ne wesanga nga Congo eringa eggwanga, Uganda bazimbayo enguudo ezigenda e Bunia nabo balina interest. Congo. Rwanda gye basiiba Interahamwe. M23 interest gye ziri. America interest. European Union balina interest mu Kolutani. Kati ceasefire yeyo kizibu okuwangaala. Abakwatibwako bangi. Ate abakkanya mwagala kuba babiri. Newe munayita bali abala bajja sigala abatali bamativu. So complexity y'eddwaniro naye ereeta. Kati wadda mu Middle East Iran wali, Israel wali, Saudi Arabia wali, kata we bali buli omu alina interest okugeza kantandike kuwa ku buli omu interest. Saudi Arabia alina okunafuya bano bonna era yabadde atunda amafuta olutalo abadde alufunamu ye. Kuba bakola kye bayita East West pipeline ng'etwala ku Red Sea babadde bakyatwala amafuta. Mmwe temutunda. Eina interest olutalo bwe lusigala lugenda mu maaso. Yefunamu n'Amerika efunamu samu in one way. N'Amerika naye afunamu. Yes. Isirayiri afuniramu ddala. Atya. We basigala bakuba Iran nga America emuyambe bakwate sajja. Bali obulago. Gikozese chance. Interest yabwe bakyayina. Buli omu alina interest. Ekitegeeza mu byaddala Israel etya Iran. Face to face. One on one teri byakuyamba. Egitya. Yali tegitya oli naye mu lutalo olw'omu June yatyamu. Kyova kuno yali alina kufuna Trump. Ajala ngire n'Amerika emukwatireko. So oyo alina interest. China interest ayina. Mu lutalo luno senga ceasefire ebefudde lwaki. Amafuta gonna mu Strait of Hormuz babadde bakozesa yuan na sente za Iran. Era nalabye China gye babadde bakubira sente. Omanyi nga conveyor belts. Obanga amadaala gano agescalate agekulu. Yes. Nga sente zijja bali mu kusalaasala sente ziri ku mutwe gwa Mao Zedong olw'okuba demand ya yuan yeeyongedde. Ekitegeeza petrol yuan etandise okudda mu petrol dollar. So Iran gyekoma okuwamba Strait of Hormuz China efunamu. Oyo tajja kunyumirwa ceasefire n'enteeseganya zigenda obulungi. China tafuna munteeseganya. Olutalo lubeerewo. Akyagala kisigale nga bwe kibadde nga Iran yeekontrolinga Strait of Hormuz. So kati awo bonna bajja kubagaininga naye nga mu mutima si basanyufu ceasefire ebeerewo. Ekitegeeza bajja kugira kati singa Strait of Hormuz esigala mu mikono gya Iran. Naye ceasefire neebeerawo. Antika tesobola kusigala mu yuan. Anti kakati ceasefire kubimu yabakanyizaako ggulawo Strait of Hormuz amaato gonna gagende nga tebakyasolooza kati. So nga luli babadde basolooza mu condition za Iran ku ceasefire egamba yina okusigaza Strait of Hormuz nga bakyajinga buli lyato eriyingira miliyoni 2 eza dola. Olunaku wayingirawo amaato agasukka 1,800 sente mmeka ze bakola olunaku? 800 amaato agayingirawo Strait of Hormuz. Kadde nga 360 ze bakola. Ne bakeera otuula ne batasima mafuta. Baba bakola sente. Eza dola. Kati Iran naye eraba yafunye weefunira. China eraba yafunyeemu yuan yegenda okukola. Bajja kudimandinga waayo. Exchange rate erina okulinnya. So tebajja kukkiriza Iran kufeeba mu condition zaayo. Ceasefire tejja kubeerawo. Erina ebijigaana bingi. Russia yeemu kubafunyeemu. Buli lunaku yabadde ekola miliyoni $750 mu mafuta gaayo ng'etunda ng'eno agawano gatatanganyizibwa. Yes. Bonna bafunamu, bonna tebajja kwagala ceasefire. So kaakati ceasefire eno wiiki okuggwako ebbiri tewali kye bajja kutuukako. Ziyinza obutaseka kuba bonna balabye olutalo lubakosezza. Buli omu aluwulidde. Bajja kusigalawo nga wenkula ze North Korea ne South Korea. Naye lwaki Abamerika baatya nnyo olutalo luno? Ewakanga bafuukidde Trump ekyambika Abamerika. Bannansi beekalakaasa emu ku nsonga ezireetedde abagagga bayomba. Factors ezireetedde ceasefire eno tezibadde nnyo military, zibadde strategic
no zibadde gundi domestic and political. Nina kenkunoonyeza wano Domestic and political. Ensonga ezireetedde America oba Trump okwagala ceasefire ezisinga ziri waabwe waka lwaki midterm election zinaatera ndowooza December. Rating ya Trump ebadde egudde mu America eri mu asatu nga December anaatera ekitegeeza Republican esobola okuluzinga ka majority kebadde ina mu Senate ne mu House. Olw'okuba nti no okusinziira ku gundi research yakolebwa Ipsos bakulaganga percentage ennene y'abantu teyagala lutalo era batwala nti America erwana unjust war. Unjust war. War. Not a just war. A just war lwe lutalo olulina justification ng'abantu nabo bagiraba nga lwetaagisa luno terwetaagisa. Kati mu midterm elections impact edda kuba candidate ba Republican. Mwatusuubiza maaga make America great again. Eri mu ntalo tofiirwa abaana amaato gaffe gaako tetumanyi ebirala byonna eyo ya America eri great. Senator agenda okusituka bw'ati adde katuuti owa Republican abulwe byayogera nga gwokya bwokya kati yo political pressure. America yalezeemu ku maanyi anti pilot wayo yagwa mu Iran ne balyoka bajje bamusenawo bati eyo nayo tujja gitunulako era America wonna giwadde kureti yabadde yino kikola omuntu yenna abadde yino kikola ate mu nsi eri Iran neremererwa okuwamba omusajja oyo tekyabadde kyangu omanye ensozi mwe yagudde obuwanvu bwokka anti matwale ga Iran anti naye kaakati okumunoonya Iran ggwanga ddene otandika onoonya omuntu oyo kijja kuba kizibu so nga ate ye America omusirikale waabwe abeera equipped babadde balina beacon gy'ateekako Boeing ye yagikola ateekako bw'ati ne flashinga signal ne zigenda ku satellite ne ziroketinga waali then ne bamanya nti ali wano so balinga tebasobola muloketinga babasomesa bw'okikola oteekako bw'oti n'okiteekako ne weeza signal satellite ne zireceiving n'ojjako si kulwanga Iran nabo badetectinga waje balengamba lwaki Iran abawagizi yatukozeemu bubi yabadde ino munyweza no kyabadde kijja kuba kizibu America nabo bataddewo bingi tujja gitunulamuko kinaaba kyetaagisiza tulage lwaki America yabadde successful weewaawo nti yawininze battle naye teyawininze war. Kikyotegeeza battle kyekiba ekitundu ekimu ewabadde okulwana inewayiddawo nti Uganda erwana ne Congo naye wabaddewo olutalo ebundi bujo kafungula nkete yebeera battle ebeera just subset eya wayiddawo kaakati America bawininze battle eyo naye ate era nga nabo bawininze ate cost baluzinze ennyonyi ezitagambika ekitegeeza ekyo kiba kibawo ekyokumanya nti olaba ku battle obubato tuluzinze bwetyo nga yabadde surprise mangu nyaawo naye kaakati ate we tunaamulumba ekyo kyawadde era baanalise okumanya nti Iran tejja kulumbika byebimu ku nsonga ezavuddeko era ceasefire kwebizaasigamizibwa era Trump yafunye excuse nti yabadde anoonyayo success yonna agyeteekeko agambe twawangudde olutalo keyamaze okukola ekyo yalaga America kaakati twaluwangudde n'omusirikale twamununudde era n'ajoga it was a daring operation twagiwangudde yabadde anoonyawo waasobola kukivi waddukira mu n'afuna chance weewo so kaakati mbadde nkulaga nti ceasefire ekyagiviiriddeko domestic pressure ne political naddala mu America midterm elections nga 14 omwezi guno babeera bateekayo ze bayita tax returns mu America amakampuni gonna gaba galina okuteekayo ne balaba emisolo emeka gye tusasudde kaakati Trump tax policies zibadde nnungi koza favoringa abagagga ekitegeeza bateekayo tax returns zino bajja kulaga ng'omusolo basasudde mutonoko bakoza amagoba bulungi eyeba success ku regime ye bw'oddiira success eyo neeremu Abamerika ne balemu ogimanya olutalo lwa Iran nga lusaanikidde muba muluusinze babadde balina okulaba nti bakomya olutalo 14 zituuke ng'ensi yonna ekyolutalo bakivuddeko abantu batunuulira America domestic policy tituli bulungi emisolo gye twateekawo giyambye enkulaakulana pressure ewaka si birungi abadde alina okulaba alwanirira achievement eno abayirani bonna bakirabe nti ddala omusajja akoze Abamerika waliwo ekirungi ku by'emisolo returns ziremu muyitako waka
Nyina njagala n'okuzza emabega. Kano kali kazinga ki America yali yagala okuwamba ku Iran. Kaji Island. Bakomawa. Yakazingako. Kaji Island bagenda kitunulamu. Nga bajja kwetaaga labor force ennene ate nga ne probability y'okuwangula tebali assured okuwangula. Lwaki nti Kaji Island kyali kibeetaagisa okukola kye bayita amphibious assault. Akazinga ako kakambwe. Amphibious assault oba olina okukozesa mazzi ku ttaka ne mu bbanga. Land, sea, air. Amphibious. Amphibious ekibayambako okugikola bayina amaato ge bamanyi agakozesebwa nga ga USS Tripoli tyago ge gasobola okutikka bitanka ne gajja ne bitanka ne bifuluma then waggulu ne mukozesa ennyonyi zaabwe nga zi Thunderbolt oba Warthog ne mukozesa endala zonna okkuba. Of which base gye mugenda okusimbula Iran ejja kubalaba preparations zonna ezikola nti mujja kulumba Kaji Island. Tripoli okulitambuza okutuuka Kaji Island olina okuyita mu Strait of Hormuz. Yes. Nkuwulira. Ekyo tekijja kusoboka. Lyato. Ng'ate lye beesiga kuba lye lisinga okukola ku ezo amphibious assault kulumba gye lya ku ttaka ligenda kulumba erya mulina okukozesa amaato ago ge gasobola okuleeta gatanka bi hovercraft ebiyita ku mazzi ebirala byonna ge gasobola obireeta. Awo nga balina kuyita Strait of Hormuz awo nga kizibu. Ate nga Hormuz nzigale. Kaji Island mulina okumakinga sure nti no muleeta ennyonyi ezinasobola okuteekawo fire power. Bano abali esayidi oba aba Iran balemu obutabaddiza. Fire power giteekawo mulina okuba nga musitudde mwetegese base ne mulyoka musitula ennyonyi okulumba nga it's a surprise. America tekyalina surprise nnyo. Mugenda otegeka ennyonyi zammwe nti Police Sultan Air Base nga Jalin satellite eya China. China ina gundi eyo gye yali erinamu ebizungirizi 10 bikola ku military gundi spying. Byebadde bisinga okuwa real time data Iran. Munaaba mugira bwe muti nga mugira mukyanga Thunderbolt ennyonyi zisituke nga Iran babagamba zisituka. Element ya surprise eba efudde. Okuyiwa abasirikale ku Iran ng'eyina Islamic Revolutionary Guard miliyoni 9 basobola okukuŋŋaanya reserve abasirikale abawera ne miliyoni 6. Kaji basobola okuyiwawo emitwalo 3 egy'amagye mwe muleese 15,000. Neguseka gutokote. Gusobola okuseka ennaku. Amerika bakimanyi bulungi ejje ly'oku ttaka. Sibe bakabaka. Sibe bakabejje nnyo olwaki. Bano balina advantage eya terrain, balina ne numerical advantage. Muyina okuleeta ejje eriwera okusobola okwaŋŋanga bano singa bayungula ejje ery'ekika ekyo. Ebyo byonna bagenda obitunatunamu nga Kaji Island tejja kusobola. Ng'ateeka bayomba. Casualty bokka nakugamba olutalo Vietnam lwe yalwanako na America mukono ku mukono lwamala olunaku nga lumu n'essaawa nga 8. America bwe bakizuula nti olutalo lwe Vietnam luganye. Lubize. Bagiyita Ladranga Valley Battle. Ladranga Valley Battle. Oba bakiyita Drangala Valley Battle. Baali balwanira obusozi nga 6 nga yonalwanira Kampala mukadde Chibuli, the 7 hills. Yes, nali bali balwana obusozi obumu obwetoolodde Saigon. Nga baagala okugoba amagye ga North Vietnam oba Viet Cong. America bayungula ekiyitibwa omusirikale ng'ennyonyi zaabwe zi Apache nga balina zitowudi atirale ze basika ezikuba zisawa busaayi. Naye Vietnam jene yali aduumira Vietnam okumanya amagye gabala. We yatunulira bw'ati mu banka n'alaba ba casualty Vietnam beefunye nga bangi. N'astadinga America ennwana yaabwe. N'agamba okay. Yaleeta ennwana gye bayita Belt Buckle. Belt Buckle kye kino ekitw ekibeera ku musipi mwe tuyingiza kye bayita buckle. Kaakati baga nti Abamerika bwe baba nga baleese atirale ez'omulembe baleese ennyonyi zi Apache ezikuba ewala. Tetulina kubawa gap, tulina babeera kumpi nga musipi.
oyina muba wali ku kiddo ng'atirale tezijja zikuba wala omuli kumpi wano Abavietnam bakozesa trench zaabwe ne basemberera amagye ga Amerika nga balinga kumpi obuwanvu n'ekisaawe tekiwera mwe balwanira awo kati ennyonyi enoonye weekuba atirale nga tezikyakola kuba zaali z'amaanyi fire power nga y'amaanyi tezikyasobola kukuba babadde bakuba abali ewala babali kumpi Amerika bwe yazuulira nti olutalo luganye abasajja banyize olutalo lw'okutwetabyemu Vietnam ne lugaana kaakati wona olutwala e Iran nga bamanyi tarayini yaabwe bayina eggye eritalwanangako Iran ogogyeko bino ebyokusimbula misairo ate bali indoctrinated nti balwanira n'olw'eddiini sajja batwalana lwa ddiini batwalana lwa busiraamu ng'olwedde eno Chechnya abasiraamu ab'e Russia ne bamawanga bagamba amagye gaffe gonna tuga deployinga mu Iran Afghanistan ejja kuleeta Iraq ejja kuleeta Pakistan bajja kuleeta ogenda kikolako kyekyo ne balaba nga waganye so mu buli kyogamba akazinga Amerika kagiremerera teyina kyeyinza kakolako waliwo yampa ebibuuzo awo Nurdin tomanyi nti no waliwo zibayita gundi Stargate Amerika ekigitutte mu Iran si oil waliwo Stargate ezifuga ensi eno zeki Stargate nti babiyita batya bine ekigambo tekinzirukako kati ffe batugamba kyotosobola kunnyonnyola mwana muto kiba kifu olya ngamba Stargate zaaliwo mu nsi ewa mwaka ki era akaawo waliwo kitundu kibasira ebitundu bya Iraq mbu waliyo kitundu Rome Vatican waliwo kitundu kye Vatican Emisiri waliyo kati naawo waliwo Stargate Abamerika gye basobola oyitamu ne bagenda mu ggulu ne basobola okufugirako ensi abantu abamu babakebera emitwe naye kati gwe Nurdin ekyo tokimanyi abantu abamu babakebera emitwe naye nga ebibuuzo wali obiwuliddeyo n'obudde sibiwa saagala ku byengu nina okukwata mu mutwe ngatteko ne Stargate Stargate simanyi Anunnaki awo baali bakatonda b'Abasamaliya bwe baakola ensi eno abo baali bakatonda ne balekawo Stargate abo baali bakatonda b'Abasamaliya tebalina nnyo impact gye balina nnene wabula myth eziri centered around creation ze zivaamu ba Anunnaki ze zivaamu bakatonda ab'enjawulo babayali baani bonna myth ez'enjawulo era ezo ze zoonoonya abantu bano be bamu abatuuse ne bagamba nti eggulu waliwo firmament gye tutayitamu beebo be bamu abakkiriza mu ebyo naye nga tebamanyi na firmament byavaawo ekirungi Artemis tu yagenze ku mwezi n'ekomawo waliwo era abagiwakanya balalu bagiwakanya wabalabyeko tali kintu kintama nga omuntu ekinene nnyo kye yali alinnye muyembe waggulu kuwanula miyembe naye ali mukedo mwapimira ensi mukedo mwakunnyonnyolera ensi nga abasajja abalokinga mizairo abasajja abalina space station mu bbanga Abajapani abalina ezikwata n'ebifaananyi bo bakunnyonnyola eyalinnya kedo yawakana anti bo bakugamba omusajja alimba oli kati ebyo byennyini byogenda ku mwezi bagenda 1970 what kakati okay kale biri tubireke batulimba kakati ku luno bazzeeyo Artemis tu buli omu ng'alaba ne batambuza basuna nti banna ne bagenda beetooloola omwezi ne bakomawo ne balonkinga bulungi Cape Kennedy amawanga gonna nga gafolowinga nalabyeko era abawakana tewabalabye abawakana tebayinza kuggwawo naye ekikulu nti batuwadde kiddame kye batutambulizaako batulimba lwaki misairo zo zitambula eza Iran ne zikuba zikuma mu bbanga awo si ku mwezi okay kakati mu bbanga ziyita mu buwanvu ki ballistic missiles ziyitawo bagazambuka meka mailo nga bimeka bisatu bimeka zambukira ddala kilometers eziwera tekinologi atambuza misairo ye rocket yabadde etambuza ekizungizi kiri lwakuba nti yo bagiyise super heavy expanded launch nti rocket yabadde eriko meters 98 kisaawe kiramba obuwanvu rocket rubajase bannange
yabadde ne kilograms ze yagenze awamu ezaayo n'ezo mafuta agabaddemu kilograms miliyoni 2 mu emitwalo 6 kilo mmeka miliyoni 2 ez'amafuta n'ogattako n'obuzito bwayo nga roketi. Eyo roketi esobola okutambuza ekintu ku sipiidi ennene kuba yabaddeko ne booster engine. Booster engine emu yabadde ya fuuti 177 yingini 2 endala ezayambyeko okutwala li roketi liri okuliddusa. Booster engine zirimu solid propellant. Solid propellant yabadde atambuza sejiru eya Iran. Kati owakana kinga Iran etambuza sejiru missile ne booster yabadde mu solid propellant. Owakana ki tesobola kutambula. Kati annimba. Bali abo butamanya ate abantu abamu bayo balina ekirwadde ky'okuwakanya. Abantu abalina ekirwadde ky'okuwakanya buli kimu ne kyatategeera akiwakanya. Buli kimu akiwakanya n'udini bakulimba. Otuddawo. Lwaki tajja n'atuwa facts atubuulire Stargate emisiri eriwa era atuweko ne evidence era atulage tekinologi wa Stargate ayambye atya America. Irani ye terina tekinologi ng'esobodde okubeera ne missile ez'omulembe. Tekinologi baagala kuwamba bwengula ate agamba tuli mu firmament. Kati obwengula banaabuwamba batya? Bino mbo bijje batwale wali ekkuba eribatwalayo. Biki bino bye biki? Mbo bigundi Anunnaki. Sidiringa na hiyas. Anunnaki biringa matu, biringa mbwa, biringa kiki. So bana abantu bajja ne balemu okwawula myth ebitundu byonna ebyenjawulo olw'okuba challenge ya creation yabaleetera buli bamu okubeera ne myth ez'enjawulo. China balina engeri obulamu gye bwatandika. India balina buli bamu kakati ajja n'agatta bakatonda abaali ab'Abasamaliya ye n'abasinaga nti abo baali bantu bakatonda. No. Bakatonda abasinziwa mu nsi basukka 15,000. Okay. Abasamaliya balina bakatonda baabwe, Abaroomu balina, South America balina, buli bamu balina, na wano twalina. So kakati tojja kuddira wali wanaawulira nti balina katonda ddungu gagenda gamba buli ekiriwo ekyo ddungu olw'okuba afunyeyo ogunnyo ogulira kakati bwe baafunayo Anunnaki. Anunnaki baali bakatonda b'Abasamaliya. Bagwayo bo bagamba be baali bagambye balingayo bakatonda b'Abasamaliya be bakola n'abantu nawe kenyini okusinzira ku Basamaliya Anunnaki be batonda. Then n'okusinzira mu bitundu ebirala nabo balina bakatonda abatonda balina myth ez'enjawulo. Na wano twali tuyina katonda tino yes Abaganda ne bagamba bali bamuyita eziti Gulu eyazaala Nambi Walumbe ne so myth ezo buli society bazirina. Kakati oli ajjayo olw'ogunnya gwamunyumira Anunnaki n'agufuula ekirala. Bakambwe nnyo. Anja kujamba basomeseeko ne myth zaabwe. Nanja kujonsomeko ku Anunnaki babambuuza nnyo. Olw'oweta nja kujamba basomeseeko bakatonda abo. Then mbasomeseeko na kino ekyogamba mbu ensi eri fulaati ate myth yakimenyeewo. Ku bifaananyi bye yakutte ne bakulaga ne Terminator line ng'esazeemu ensi. Okimanyi Terminator line? Terminator line ye line eyawulawo ensi ewabeera obudde nga bwa misana n'eno nga bwa kiro. Nti webeera kakati wano owaffe tebugenda nga buziba kati Terminator line eyinza okubeera e Mombasa nga abali mu space station bagiraba nge Mombasa buzibye ene waffe bukyatunula. Kati okuyitawo essaawa ntono ejja kuba eriwa kyeshasha ng'eri ewalala mu Atlantic misana nakiye Terminator line. Kati yegenda etambula obesigala okusinzira kutambula kw'ensi ensi wejja kakati feta yokugamba ensi yeyereeta neyereeta mu kitangaala nebatunuza mu kitangaala mwene mubeera mu kizikiza kakati nekyawulawo ogutundu ogwo gwonna ng'obudde busibye. Yakukomyawo kasozi w'omusajja yatuuse n'aŋŋamba bakugamba nti enjuba eyokya nnyo era wano wansi we tuli wano tufunako olw'okuba tuli wala ke katono ke tufunako n'abuuza kati lwaki ate bw'oyambuka bakugamba the higher you go the cooler it becomes, yet the higher you go the closer you get to the sun. Kati awo kulakingamu just science omutono ekireetera w'osoma reflection ne refraction nti no light oba rays ez'enjuba ze zituviiramu ekitangaala kino. Yes.
mwe mufanesi ultra gundi magnetic rays ne mufamu ne rays endala gamma rays ezobulabe ku mubiri gw'abantu zonna ezo zijja naye ebbanga lya atmosphere yetuyamba esimu ezo nezifilteringa rays endi kaakati ekitangaala kyonna kyovola nti no ne mu bbanga nsikiza ekitangaala kirabika kitya singa kiba rays ziri nga zikubye ku surface kyovola omwezi guliflectinga ekitangaala ate ebitundu ebyetoolodde omwezi nga byo tebiriflectinga olw'okuba omwezi nti no kintu kiri terrestrial kiina enjazi kiina amayinja kiina nga ki kirifuleke kaakati enjuba weeba eri ng'egudde ffe tetugiraba gw'omwezi gubeera mu bbanga rays z'enjuba zigenda nezikuba ku mwezi omwezi ne gutuddiza ekitangaala zikuba ku mwezi omwezi ne gulyoka gutuddiza ekitangaala kati enjuba olinga agamba nti ekuba omwezi gulwana enjuba anti kaakati obudde tebugenda kugwa ekitegeeza nti nno enjuba egudde mu kye tuyita horizon nti ffe kaakati ensi etugyeyo mu kutunula enjuba ekubyeyo kagongeeti ffe tuli mu shadow ya nsi kati essaawa eno enjuba tetunudde mu mwezi essaawa eno anti okusinziira kisinziira ku stages z'omwezi ne direction gye omwezi we gubeera eno mu east mu west enjuba gyegwa tetugulaba tugamba eggulu teririiko mwezi lwaki nti sayidi y'omwezi erina okuliflectinga ate eri enjuba gyeva enjuba neweeyaka tesobola kuba mu sayidi ya mwezi eriflectinga ekitangaala kuba enjuba eri mu west n'omwezi guli mu west ensi ye eri mu east okitegeera nyinza okugerezaamu nti essimu eno neeteekako torch nga wenteekako bweti oba neekukubamu mu feesi oba neekuba mu ngalo yange mu lupapula n'olulaba singa ntuuka no weekuba ekitangaala nga ekibatu kyange kiri mabega ekitegeeza nti no wekiba kiri osobola okulaba ekitangaala ku nuludiini so ekibatu we kijja nga mu kifo ky'okubeera emabega sayidi eyali enjuba gyekubamu eyali tuwadde ekitangaala ey'okuba wano ate kaakati eri maaso eri temujja kufuna so tojja kulaba mwezi nti weeguli olw'okuba nti byonna birimu aligned nga omwezi guli wakati w'enjuba ne earth so nga otuwa ekitangaala omwezi gulina okuba nga enjuba eri makati enjuba eri sayidi earth yeri wakati omwezi ne gubeera sayidi ne tutandika okulaba nti omwezi gubonese nga kapaati akamu akasayidi y'omwezi erabika mu njuba n'eriflectinga katandise okuvaayo bwe kati ng'olwo enjuba esobola okuba mu mwezi kano akookwaka mu bbanga okuba like akwokwoca nti kyandibaddewo no kyabuuza okwokya we kulabikira nti lwaki ku nsi twokyebwa bw'oyongera okgenda waggulu ate ne bunnyogoga ng'ate enjuba tuba tugisembere twongera gisemberera anti ekireeta ekyo nti rays we zikuba wano ku ttaka n'ebbugumu we tuliwulira wodda ku muti waggulu oba ate toliwulira nti gye likoma okudda waggulu lijja hiiti ejja ekendeera so hiiti ogiwulira olina okuba nga rays z'enjuba zikonye ku surface ne zibeera nga kati bw'okoona mu rays directing nga gw'ogenda mu bbanga toziwulira kati zo zijja tezookya rays ziba zookya naye okwokya mu bbanga tojja kuwulira paka nga bakonye ku surface mu bbanga waliwo ki ekikondesinga rays zino obutayokya omukka ogw'enjawulo naye ojjukira omukka ekise gas naye kino ekise solid so kaakati rays we zikuba ku kintu ekiri solid awo tezijja kusukkawo zikoma okwo ebbugumu lyonna eribadde rigendera mu rays ne likoona ku surface gwewulira ne tulyoka tuliwulira kyovola kye bayita global warming kyeki kireeta nti ebbugumu we lijja ne liyita mu atmosphere ne likuba wano lituuka ate nga terikyasobola kuddayo oba kiyita oba dissipate oba okuddayo mu bbanga lisigala awo wakati olw'okuba waliwo agakaka agazibye ne tufuna ogubugumu lisigalawo naye weewaba nga tewali gakaka liddayo mu bbanga ne liwulira awo eri ne wannyogoga ebbanga liba linnyogovu olw'okuba tewali surface rays kwesobola kukuba kwegamba ebbanga lirimu ebintu bingi ebiwoza egundi eno kati awo wenjagala okugamba nti olw'ebbanga lino olw'okuba nti lirimu ebintu bingi rays zandigenza okutuuka wansi ku nsi ku surface eno gye twogerako
nga ziwoze. Ate ekikola distance okuva ku njuba nti ffe planet Earth kigireetedde okuba nti eriko n'obulamu tusangibwa mu kibayita Gold Rock Zone. Gold Rock Zone. Gold Rock oba ye zone nga eri balanced ng'enjuba teyokya nnyo ate nga tewannyogoga nnyo. Planet nga Mercury ne Venus zirinaanidde nnyo enjuba eziyita okumpi n'enjuba teziriko bulamu okwokya kuba kungi. Venus gundi degrees zituuka mu 485 degrees Fahrenheit. So nga ate newaffe degrees zikoma mu 36 okwokya kungi nnyo olw'okuba tuli mu distance ewalako ko n'enjuba tetwokya nnyo ate era kumpimpiko tinno tufuna ku bbugumu ate okusinga maazi obunnyogovu bungi nti eri wala n'enjuba rays zigenda okutuukayo nga zijja ziyita mu mukka ogw'enjawulo ebbugumu liba ttono ku maazi. Kakati ovola nti Jupiter baziyita ice giants ti Jupiter yonna ya gas giants. Neptune zibeera ice giant planet yonna ya ice olw'okuba rays z'enjuba zirwawo okutuukayo ne zikwata ice. Naye ffe tuli mu Goldilocks zone nti enjuba tusobola okugifuna n'etwokyamu n'etuuka mu degrees 3 we bunnyogoga ennyo ne butuuka mu degrees 18 okukaso balance nga planet Earth. Kabola ffe tufuna naye abali ku maazi ate bunnyogovu bwokka. Kati ono agamba nti bano abasajja baatulimbi bagenze ku mwezi balina oxygen mu bbanga nga basobodde okuvaayo ne babeera mu bbanga okumala ennaku mmeka. Yonna mission yamaze ennaku 10. Ennaku 10 nga naye gye bagenda waggulu batugamba embeera yayo yanjawulo. Mbeera ki eyo? Ekisooka obunnyogovu bunnyogoga paka ku level ki? Era ebbanga bunnyogogera ddala. Ngamba bunnyogoga ndoza negative 300 and like 50. Bunnyogogerera ddala negative 180 kweyongerayo n'ekiri. Buli mu bisatu ebyo. Then ate n'atuwa nti kati oxygen ono gwe baatutte gwogaago bakozesa atambulira ku ki? Asobola atya okubalansinga nga batugamba omukka oguli mu bbanga eri mulala? Kati oyo mpoze alowooza ekizungizo ekyagenze kiringa kanta nti no yonna eri open. Space capsule oba gye bayise Orion Space Capsule bagikola nga eringa woolaba woobeera mu mmotoka ddabo kabiri. Nkulaba. Nga wonna tewaliwe mufunirako oba mukka kufulumako. Era omukka babeera nagwo pressure ebeeramu na buli kimu kyonna mu kizungirizi kiri. Wekibeera nga ambulance ebeeramu oxygen ekizungu kye basobola okulema okukola nga kirimu oxygen eri gye kiraga eri. Tebafulumye kizungirizi. Bakubira ebifaananyi babikubira munda. Ekizungirizi kyennyini kyekiriko kamera ezikwata. Bakulimbye osobola okufuluma nti n'olingiza mu ddirisa. Tumanyi abazungu bazibwa kugamba. Ebyo babikolera wano mu International Space Station bakiyita extravehicular activities. Oli n'afuluma nga ataddeko ga gas mask alinako n'olupiira olumukwatiridde ku kizungirizi n'afuluma wabweru. Abeera ne gas mask ne ku mugongo ayinako kigaasi we gwassa n'amala nadda mu kizungirizi. Bano baabadde mu kizungirizi nga wonoobeera mu mmotoka ne muteekako AC nga temwetaaga mpewo yeewabweru n'ekizungirizi tekyetaagako external olusukka kilometers kumpi 3 mu bbanga teri oxygen. Kankunoonyezeeyo wano ekibuuzo teri oxygen awakana. So kaakati abantu abagenze capsule gye bagendeddemu oxygen mwali buli kimu kyonna babiri na tebeetaaga kusampe weefa bwe kuba ebbanga percentage y'omukka ogusinga mu bbanga it's helium. Helium tojja kumusa. Helium alinga 90%. Awo bagamba nti tojja kussa. Kaakati anti ogendedde mu kizungirizi kyo nga ne oxygen mwali sirinda mweziri ezibawa oxygen na buli kimu ekibasobozesa okussa. Carbon dioxide balina obwedda we bafulumya n'egundi space suit ze bayambadde zonna zibayamba okujja mu carbon dioxide. Abasajja bafeeyo batunule balabe mission eno yabadde etya. Bye yabaddeko sabisobola ddala otambuza ekizungirizi. Kampulira ono akabuuzo kaakasooka. Tumuwulire fembi. Wulira. The question is not did we go to the moon. The real question is why fake the moon landing. Honestly, I don't think we can argue that Apollo wasn't done in a Hollywood studio. I mean, just look at it. From the
ridiculous footage they gave us, to the flag, to the footprint, to the radiation, to the camera angles changing so we don't see the arc, to the whistleblowers. Now, it's time to understand why. Why would the government tell us the truth about this when they lied to us about almost everything else? The answer is pretty simple and, well, it's aligned with the agenda. It's to control our perception that they are big and powerful and that we are small and helpless. It's to keep us trapped in that same power dynamic so that we rely on these big institutions when all they're doing is driving us away from our true human potential. Argument ye ogiwuliramu kaakantu eyo? No, argument si ye kabanja aba argument eyo. America ekintu ekyokuba nti balandinga ku mwezi kikyongere entono. If any of you still think that NASA really went to the moon on April Fools, you're lost, bro. Like, you're genuinely lost as fuck. You're a fucking bot. Like, as a flat earther, it's funny when you tell people that you believe the earth is flat, because their first response is to say, oh, go back to school. Oh, you're retarded. Oh, the education system failed you. Blah, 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 blah. It's funny because we all learned the same thing. We all grew up learning the same thing in grade school. You start to learn about the earth and all that bullshit in like 4th grade. So if you still believe, so what this means, right? That means you're still walking around with a 4th grade mindset. After 4th grade, you just stopped right there and went to the next grade. And I guess the Big Bang Theory, I guess it's right. Because they told us despicable. They literally told you what they wanted you to believe. And you believed it. My friend, you are a definition of an NPC. You're stuck in the matrix like bad. You're under a spell. And that's why I'm here to call out your retardness. And not for nothing, we all know. Lero akubata ali mukujerega busuulidde nnyo point gy'agamba wabula nti obelivinga nti NASA yagenda ku mwezi n'ebira. Well, ekintu ekya moon landing kiriko empaka ezitajja kuggwa. Kubanga abasinga balowooza nti Soviet bali kwagala ku defeatinga Soviet Union. Naye ekikulu kye balina okumanya ti amawanga gaali gatandise space exploration, ekyo kyolina okukkiriza. Kuba Russia yennyini ye yasooka n'okujja omuntu okuva mu orbit y'ensi okugenda mu bbanga. N'amawanga amalala gaaliwo, America, amawanga ga Europe nabo balina. So baali balina obusobozi obugenda mu bbanga. Kati oli wagamba ekyokumwezi ekya America kye kyakaanya abantu. Naye waliwo obujulizi obumu obujja bulagala kakati nga China we basindikayo Tianwen n'ekinegenda yeetwa ku far side of the moon. Baga waliwo ebimu bye balaba ebisigalira mu bifo America we yalandinga. So kati America beegatte ne China, beegatte n'amawanga amalala balimba ensi nga naye balimba muddugavu gwe omuyizzi wano. Mission Artemis basuubira 2028 bajja twala omuntu ku mwezi. Russia esuubira 2030 bajja kuba batutte omuntu ku China 2030. Russia 2035. India 2040. Nama so America Uganda no yagamba Museveni luli wano twaliba mu nga was it November onga gwako. Yagamba yakirabye twetaaga okugenda ku mwezi. So nga bw'obala 2.5 Uganda tugenda ku mwezi. Ate nkubuulidde. Anti sibya foundation agenda gitandika. Museveni yagambye tugenda ku mwezi. Gozagali amawanga ngano n'akazungisi kaffe bakatwala mu Virgin Islands gye bakatwala ku space station. Ekyo kiveeko twakita yetaniso kinvestingamu. Nekiteeza abalemi okugira mubakira mwezi. Tayina kyayagala kiteezi twagala mwezi. Ola yazaba da Indian Ocean. Najifuna. Yabagamba beterezi. Bekitaji kya tugenda gitwala lwampaka tuyinako omugabo. Naye tuyina ebyamakulu nga tuddamu okutukayanya n'ebyo ebyekiralo. Tuddeyo kugumba. Mbadde ekyakulaga just mbanye nkulaga nti Uganda 2.5 oba 6 tuba ne wa 2 nga tukyalina obukulembeze bwe tulina buno. Tolooza nti okumala gakeera nkya kugira. Biri ebintu byetaagako foundation n'okunoonyeza okutagambika state of preparedness. Ketwafuna amafuta wano sebo. Ekale beebale.
So mbadde nkyakulaga nti amawanga gano gonna getegese okomye ku Russia ng'egamba 35 ejja kubeetwala era balina preparations bakoze basindise ebizungizi ebiwera ku mwezi ne byetooloola ne balaba first side of the moon neewalayo yonna so balina obusobozi obugenda obwetooloola omwezi kaakati ekikyaliwo nze bino byonna oba baagenda tebaagenda tulinde 2028 omuntu alandinge ku mwezi ng'ebintu biri televised ensi ebiraba na buli kimu then bamale batugambe nti n'omuntu tasobola kugenda mu bbanga nga nkulaze nti tekinologi atambuza wotunya kagundi ako ka Orion neje bayita EJ10 yingini eyatambuziza okuva ku kyebayise gundi Earth's orbital to translunar okuva mu kwetooloola ensi n'okutandika eggenda eri batwala ku mwezi ekizungizi kye bakozesezza Aerojet rocket dini yatandika obikola 57 kyekyabatambuzizza babadde babirina era tekinologi mutono nnyo amafuta ge bakozesa ga bulijjo ge bakola ge extracting anti ono ekimuwakanya akugamba kanku ekyokusooka bagenda mu mwaka kigo bagenda ku mwezi ogwasooka 69 otunuulidde ne yabatutte obuzito bwe yabaddeko miliyoni naye nazo Saturn zaali nazo zizitowa tolooza nti no zaali nazo zaali zizitowa oli abuuza ne bakola try esooka yonnyini ne balandinga ne batalu amanyi mission mekaze bakola tulina ya Armstrong ati mwe temufaayo kumanya batuwa Armstrong America yagenda netuuka Armstrong nadda nebaga ne mutabani waayo bamukayanyako ekyo nakikugamba mutabani bamuyita Malcolm nti buli we yabuuzanga ku taata we nti mwalani nga taata ng'anyiiga naye abakadde babeera n'entondo olumu n'ebikiki naye tetumanyi nnyo ki naye kyenjaga okugamba lwaki bagituuma Apollo 11 lwaki teyali Apollo 1 olwoza Apollo 1 yakola ki Apollo ey'omusanvu yakola ki Apollo ey'omunaana zaakola ki nedda oli ayinza agiyita Apollo 11 no. nga bwolaba COVID-19 oli naalowooza nti no waliwo wano 19 waliwo ddala ebigwa mu kategori waliwo virus ezigwa mu kategori kaakati eno lwaki bagiyisa Artemis 2 olowooza nsonga ki Artemis 1 bagisimbula mu November 2022 negenda nga yo baateekamu bumana queen instead of omuntu mu bifo ebituulamu abyatuddemu abantu batuzaamu nga wolaba buno bwe bambaza engoye ku maduuka ne babambaza ne space suit ne basooka bagenda ne bagezesa ebyuma bitambula bitya ne bagezesa li entry ekizungizi kyababiridde kitya nga kikka ku luno ne bateekamu abantu Apollo Artemis ey'okusatu ejja kugenda mu 2027 eno bajja kuba bagenda bagezesa ne gye bayita landa keko kebaga akazungiza akajja okuvaamu mu kizungi kagende kalandinge ku mwezi nga na Apollo bwe zaali eyo yakusatu ey'okuna ye ya 2028 basuubira ejja okugendera ddala paka ku mwezi awo bongereko Artemis ey'okutaano emeka nenda so na Apollo batandika ku Apollo esooka basookawo walingawo ziti Luna 1 Luna 2 ne badda ku Apollo esooka ey'okubiri ey'okusatu ey'omusanvu zonna zirina buli kimu kye zayongerako ku lugendo tebaakera bukezi ne bagenda Ssaabasajja tuleme kubavunaana nnyo ate ngenda nja kuzza nkugire kati baazudde ki luno lwe baatuuseeyo mu bitonotono bingi nnyo naye ndowooza leero lwe bayinza okuba lwe bakoze splash lwe balandinze kuba yali olwali ennaku z'omwezi mmeka mwenda 10 bayinza okuba tebannaa mission yali ya nnaku 10 so bayinza okuba ekiro kya leero wano baagezesezza bingi era eno yabadde nga test okugesa yingini egenda okutambuza omuntu okuva ku orbit okwetooloola ensi ogenda ku mwezi etambula etya bagezesezzaako n'okuvuga ekizungizi manually oli n'anyola steering era Victor eyabaddeko nga pilot yatutte eddakiika nga 5 ne seconds ng'ekizungizi akivuga buvuzi na steering ne bagezesa okulaba asobola osigala mu trajectory mu layini entuufu ebatwala ku mwezi kuba bakimanyi nti waliwo we batuuka ekiseera ekizungizi communication neesalikako ne ku nsi eno olw'embeera ez'enjawulo so batuuka mu kiseera ekyo nga twali command basobola kikomandinga omuntu asobola okivuga manually ebyo byonna babigezesezza bagezesezza ebintu bingi mu kwetooloola omwezi ne bagezesa nti we tuba tuguyise ewala kuba bayise okuva ku surface y'omwezi bayise mu kilometers 65 nga mu 5
tekitegeeza tusobola okutambula okwetooloola okusukka kuba ebizungizo ebisinga bibadde biguyitangako kumpimpi bano baayise wala ebyo byonna ne babigezesa ne bagezesa toyireeti eneebekola etya toyireeti z'omu bizungirizi zibadde zaafuuka ekizibu toyireeti y'omu kizungirizi omusulo we gugenda ate kazambi si waagenda bw'ogenda mu toyireeti ojja kukwata ekimu otunuzeewo omusulo gugendewo ekirala ate kikwate wano omusulo bagulisa ikolinga gwe gukola amazzi ge banywa eyo mu bbanga tebali kwonoona omusulo baddamu ne bagulisa ikolinga ate kazambi yoyo era byebimu nti toyireeti eno yabakostinze sente nnene baalanga mu 2021 ti anaatuwa dizayini ya toyireeti ne bateekawo ndowooza gyalinga emitwalo gya $3 abaana ne batandika okukola badizayinize toyireeti nga toyireeti eri mu kifo ky'okufulashinga amazzi efulashinga mukka lwaki bino byonna babigezesa mu mission eno nti ekizungirizi n'ogeza okubiramu ddo timuwedde mu kizungirizi n'okuba omukka gwo mbuwalidde empuutayo ogasegase ebimondemonde era n'emmere baabadde bagesa ne settlement International Astronomical Committee eyina emmere gye yateekawo nti bwe yaba n'agenda mu bbanga mulina kulya bino si bikabeji byammwe biki ebibala ebirina fats so kaakati baakoze toyireeti nga kye baagala kulaba nti omukka ogwo oba otudde ku toyireeti bwoti akawoowo tekavaayo kudde eno wekaddira eno jjukira kabini eri pressurize omukka tegulina we gulaga musigala nagwo kaakati ate mugucontaminating kyabulabe kati baakoze toyireeti baadde bagigezesa nga olugituulako bwoti wojja n'olinnya bwoti ne yeggula n'otuula omukka nga walirabyeko ku biyigo by'ogendamu n'osumula zipu amazzi ne gayiika kaakati n'eri omuntu olugenda bwoti nti ogenze ku toyireeti omukka gutandikirawo okuvaayo ne gupampinga nti woofuluma ebibi byo n'omukka tebagukiriza kujja mu waggulu gulina kukka wansi gusikirawo kazambi omukka ogukuvaamu gwonna guleme kudda eno kusatulatinga mu katoyireeti kuba gusobola okuleeta okuwunya abali mu kizungirizi embeera nebasukkako gulina kukka wansi ne kazambi baddidde toyireeti gye baakoze nga bagigasseemu bagitaddemu puresha ennyingi etta bakitiriya kazambi waffe okuwunya kiva ku bakitiriya yawunyisa kazambi waffe sikitegedde kiri kitya kazambi waffe kimuleetera okuwunya bakitiriya nolwo tewaliwo waffe ava munda anti oyo bakitiriya mulimu nga naye anti oyo bakitiriya eziri mu lubuto eziri mu kizo ezireetera okuwunya yes kaakati bo kye baakoze toyireeti kazambi olugwayo bwati baataddemu puresha ennene ne bagattamu etirawo bakitiriya kazambi tawunya n'atererawo paka lwe banaamuzza ku nsi toyireeti babadde bagenda kujja naye bagenda kujja naye tawunya ate si ye mungi balina emmere gye babawa ekuwangaasa ebyo byonna babadde babigezesa so babadde balina tesiti nnyingi ze bagezesa ne balaba essuuti gye baakoze essuuti yamazewo kumpi $2.3 billion essuuti gye babadde bambadde ya orange naye bagigesa bulijjo bambala enjeru nekikakulu nabadde bagezesa essuuti eyo buli joyinti yonna erina okuba flexible omuntu essuuti w'obeera waliwo amazzi gonna gasobola okwevaporatinga so baakoze essuuti nga ya mulembe nnyo esobola okuwa abantu bali obudde essuuti eddira carbon dioxide n'ayita mu sayidi n'agenda oxygen ye naaso buli lwossa eri embeera eri tesobola tosobola teri oxygen eri ku mwezi tebalina kiri bintu biyinza kuba bizungirizeeyo ne babukubabu ne bidda mpozi biyinjayinja naye si nnyo okarense yabyo si yennene nnyo bi asteroid twandibaayo abantu ababeerayo eyo nga bika bya tebaliiyo kati waliyo ki ujja sinsi nkalu nga onogenda mu ddungu mu Sahara naye nga baali dry land omwezi guliko ensozi guliko ebikko guliko valleys era waliwo valleys ze bazudde bbiri waliwo valleys ze bazudde bbiri guliko n'ebibira nedda anti teri mazzi yes teri oxygen
teri so ebibira tebisobola kushira era ivigera kika ebibira ngate birala nnyo okujjako bajja kuteekayo base basobola oteekayo base gye bujja abantu nga basobola okubeerayo naye tujja kuba tubeeranga bolamuzi green house nga olaba ebimuli nga babisibiddomu yes oxygen yali omu pressure mu buli kitu nga mutambulira ebibuga nga weebityo olwokuba teri oxygen so kakati babadde bagezesa naye abantu baako okubeera Katonda gye yabateeka ensi efunze werisaanawo nga ffenna tufanga tuli awo basiru tuteredde tufe Russia weerikeera enkya ne yegunga n'Amerika ne bakuba atomic bomb nga tugwawo nga waliwo obudde obusimbula anti abazungu kye bagamba katufuneko ewalala wabeereyo abantu nti eri eriyo emitwalo ng'ebiri ensi ne bwesaanawo baliva ku mwezi ne bazaawo ensi abalala bagende ku Mars ensi efunze biliyoni z'abantu mugenda zizaawa gye bujja wetunatuka biliyoni 12 nga n'ettaka lifunze ng'ettaka liri erirya Katonda yabagambako nti yabagamba tu co-create ng'agamba mu Genesis Katonda yatonda nammwe mulina okutonda nga ye co-create kuzaala kyeyabagamba procreate kuzaala kino co-create kyovola omuntu atondawo n'akola radio Katonda yakola Samusanga eyo muntu yagikoze atuukiza Katonda kye yamugamba co-create naawe tonda kakati batonze kagamba muzaale mwale kati twaze kaba utilizing space balinayo ekirowoozo kigenda ku njuba nedda eyo tebagisobola naye enjuba eri etiibya ddala anti emunyenye enjuba it's a star eno enjuba yaffe it's a white star ayo manye munyenye nazo mulimu yellow stars naye baatugamba edda enjuba yaffe yalinga yellow mu 8 mbu kati yafuuka white era ne kaakati mulaba yellow lwakuba kye nakugamba kye bayita Rayleigh effect Rayleigh effect nti ebbanga lisikatalinga rays okuva mu njuba amaanyi ag'enjuba aga bbulu agaki kaakati ago gasikatalinga ne gasaasaana mu bbanga gano rays eza yellow ezaki ze zituuka ku nsi n'olaba akasana n'olaba ebbanga ng'erya yellow eryaki naye nga rays ziba zanjawo olaba kala ng'ezaamusoke ze rays eziva mu njuba naye ezimu rays bazita short wave rays tezigenda wala nnyo kinga munamutambula omukadde ye n'alwawo omuvubuka n'atuuka kakati rays ezimu zituuka ku nsi endala zikoma mu bbanga ne zikola kale eyo gy'olaba bbulu neki kati zino zituuka ku nsi ze tulaba ffe ne tulaba enjuba ng'eya yellow naye nga mu mazima it's a white star white star emunyenye endala waliyo zi blue star nga zi rigero it's a blue star ze zisinga okwokya mu bbanga blue star temanyi njuba rigero nene okusinga enjuba yaffe eyo ky'okusinga enjuba nene kyenkana ki enjuba eyinza okwenkana tugeze ndabe kyenjagala okugezaako eyinza okwenkana yenkana ng'omupiira gw'emmotoka tukireke bulesi kuba enjuba naddanga eno eyaffe bagitwala okubeera supergiant star nene nnyo ekubisaamu nti bakugamba obeera wakufiiringa planet yaffe earth ng'ogisuula mu njuba eringa ekisawo mugenda mu 1.5 billion earth okufiiringa enjuba eyo obunene so enjuba nene nnyo munyenye ezo zonna eziri mu bbanga ezisinga nnene ng'ogyeko ze bayita dwarf stars red dwarfs ne kidwarf stars ezo ntonokokko naye ze bayita giant stars ne supergiant stars ezo nene kigenze ewala so kakati enjuba egwa mu giant stars n'endala zonna ziri mu bbanga so enjuba eno gye tulaba munyenye ng'era wola munyenye endala naye lwakuba yeetuli okumpi okusinga ku munyenye endala ate ezituli ewala. Winifred Wins, Mr. Kazozo, throw more light on the occurrence of an eclipse at night. I recall seeing it at night, the lunar eclipse. Anti yayogedde kirungi lunar eclipse. Lunar eclipse era zonna ezisinga zibeerayo budde bwakiro. Nti ziba zitiizo. Lunar eclipse ekireeta eclipse nti nno waliwo kye bayita solar eclipse ne lunar eclipse.
lunar eclipse nti omwezi guba gusiikiriziddwa enjuba eri mu west ensi neebeera wakati omwezi ne gubeera mu east kaakati omwezi gukasitinga shadow guteeka ekizikiza mu njuba nga Nudini woone oli wanaakuba tooki akaana ne kakwekwekamu emabega kati ekisiikirize kye tooki neewaguza kalayiti akatonoko ne katuuka ku mwana eri nga naye singa esigadde mu ggwe kaakati n'omwezi okola lunar eclipse guba guli mu kisiikirize kyaki kya earth enjuba yekuba ekitangaala earth yeekisewo wakati omwezi guli eri kati ekitangaala ky'enjuba kyonna ekikuba ku earth eri omwezi ne gubeera mu shadow kye bayita ambula oba penambula kaakati olw'omwezi olw'okuba enjuba nnene layiti emu ewaganya neeyita ebbali bweti neetuuka ku mwezi neegumulisamu ne gukola nga mu myufu kye bayita gundi yebeera lunar eclipse naye bakiyita omwezi okubeera omumyufu ekyo kye bayita eclipse nti omwezi gusiikiriziddwa ensi esiikiriza omwezi nekikola lunar eclipse solar eclipse ate omwezi gwe gwekiika wakati ne gusiikiriza ensi nga tetulaba kitangaala kya njuba so ebyo byonna biva kutambula kwa celestial bodies ezo gye muyita blood moon blood moon blood moon ebeerawo ng'omwezi gulabikanga omusaayi era ekyo kyatiisa nnyo ne mu Bayibuli obumu ku bubonero bw'enkomero bagamba omwezi gulifuuka omusaayi baali tebabimanyi nnyo nti naye nga yali blood moon blood moon nti ebeerawo waliwo lwebeerawo nga esusse nnyo nga omwezi gwa red nnyo kyekiguleeterewo tyebeera full moon ate ng'omwezi guli kumpiko n'ensi waliwo kye tuyita perigi ne apogi nti omwezi guli wala n'ensi wekyokaalinga ng'omwezi guli kumpi n'ensi eyebeera blood moon ng'erabika nnyo kuba tuba tugulaba nnyo okusinga nga guli ewalako yes okay omanyi mbadde nyina ebibuuzo by'abantu ne baakubuuza baŋŋamba ate gwe webuuzizza ebyeddiini aliwa so naye abantu okutwalizaamu bagezeeko ebintu bino babifollowing ensi yonna yabadde eraba abasajja nga basimbula ne mulaba bulungi bwe baapulayinga laws of motion okusimbula ekizungizi Newton's laws of motion esatu n'olaba law esooka gye bagamba nti a body remains in its stationary state until when there is force applied ekizungizi kyabadde kiyimiridde kiti kiroketi kyonna abasajja ne bakiginayitinga ne kizaala gundi thrust force ne kiryoka kisituka law of motion ng'enkoko weekwewawaatiro n'ebuuka ne misayiro bwe zisimbula kakati kiki ekiri awo kyowaka n'ennyo ekitasoboka nga nebaba bakuba fireworks era laws of motion waggulu bikyukamu eyo mubbanga bye bawakanya awakanya yakoma kulinnya muyembe naye ekyo wakubye nnyo nti abawakana yakoma kulinnya muyembe tagendangako yadde ne ku lwenzi oli ku Margarita yalibadde sobola omuwaako ku genda olinye ku Everest lwojja okulaba kye bayita earth's curvature nga earth ogiraba eringa ejjeri ebendinga nga olaba epiire ejebe abali mu space station basiiba babiraga nakwata middle east yonna n'okira naye bano bamala gawakana olw'okuba nti no balina kuwakana n'olw'obutamanyi jakujambi basomeseko flat earth byatandikirawa eyo yali maapu y'abamesopotamia be bakuba maapu ebyo gwe lwaki bwe oyagala bawakanya ate tulina kuwakanya bya kiseru ng'eyo ebitali applicable sirina kukkiriza abantu bali primitive kudda kati omupokoti nga gyagamba nti nensi eta ow'ekalamoja ng'ategeera ab'e Makerere University omupokoti abaagira ebyo baali ba nomads ba mu Middle East baali balowooza wotuna maapu eyasooka ey'ensi eyo maapu eyavaako mbuno waliyo doomu waggulu mbu waliyo firmament maapu baagikuba ku mirembe gya Gilgamesh yali arawundi 2500 BC ne bakuba maapu eyo nga bali mu Mesopotamia we baatunulanga eggulu nga ligudde ne balowooza nti nno eggulu liyina empagi eziriwaniridde empagi ezo baasuubira nsozi z'e Lebanooni tizeziwaniridde ne sayidi eno mu east ne basuubira ensozi z'omu Iran
tizeziwaniridde nga bw'olengera bw'oti ensi n'olabanga ekomye kati nga bwe kabweti amaaso we gakoma balowooza waliwo ekikutte eggulu ekiriwaniridde nga basuubirira mu nsozi z'e Lebanon nti zempanvu zeziwaniridde eggulu eryo then neno za Grosmawe mu Iran tinazo zeziwaniridde eggulu ne basuubira nti okusukkaawo waliyo ennyanja ey'omunnyo ye yeetoolodde ensi bano bonayo bawabira nti mu Antarctica waliyo ice wall bano be baabireeta ne basuubira nti waggulu waliyo firmament ne Genesis lubereberye n'egenda ekyonoona ti olubereberye eggulu ennyanja eya waggulu n'eya wansi nti eggulu ne lyawula ennyanja eya waggulu olw'okuba baalabanga enkuba etonnya ne balowooza mu bbanga waliyo ennyanja bwe balaba enkuba naye mu bbanga omwo temulimu okumaziwa galiwa okugjako ekire gefominga gati abatubulire kuba ekire wano Dubai bakola bulijjo ebire enkuba n'etonnya kale nabo batukoleremu enkuba y'omu bbanga eyo nga si yakire baje experimenting bali banomadisi b'omu Mesopotamia abapokoti b'e Kalamoja be baatunula enkuba nga etonnya ne balaba eggulu nga ligize ne bagamba eggulu likomawo waliwo doomu eya giraasi gy'otosobola kusukka firmament naye ne gundi yakyongedde n'akikakasa Elon Musk mbuki yakyogera batuwe yakyogerera wa lwali lunaku ki era speech yali etya abantu bano bajja ne bako oli n'aleeta ogulimbo Elon Musk yayogedde bw'ati oli n'agutambuza ne baguta yagwogerera wa atuwe fact era Elon Musk mbwera naye n'ebibuuzo by'okugenda ku mwezi nabyo era abiwakanya anti atuwe bwe yabiwakanyiza yali atudde wa yali symposium yawa lwali lunaku ki yali ku university yawa era yayogera ki oli ave ebyo ebyokuyakola bukozi kantu kenna anti bakatulage ku X kaliwa era lunaku ki era yayogera ki njagala bakatuteereko abantu kabakuteereko mu comment Elon Musk ng'agamba firmament era atulage nga nnyonnyola firmament moon landing ye bwabiwakanya ya moon landing ebyokuwakanya kungi tetuganye ekyo basobola okubiwakanya nange nsobola okuwakanyamukko naye ekyokugamba nti no tebagenda mu bbanga bagenda kuba firmament batubulire eri mu buwanvu ki mu bbanga International Space Station tegiraba baabo bonna abatambudde bataddeyo zigundi James Webb Telescope mu kilometers kumpi nyingi mu bbanga firmament tebagiraba eriwa era firmament biki ebikola firmament batubulire chemicals ki ezikola firmament ammonia helium era ku nsi wano esimbyewa kati bye beekwasa mbuno Antarctica bwennyonyi teziyita ogenda olabe gundi Emirates eyina flight eziva Perth Australia ne ziyita gundi mu Antarctica ne zigenda mu South America Antarctica tebaganda nnyonyi yonna kugendayo wabula nti ennyonyi kiri risike amakampuni g'ennyonyi makozi ga nsimbi wonooteekawo olugendo oluyita mu Antarctica bani abanayitayo saabaze ekyabayitayo asaabaze baga kuyitayo bagende Singapore bave Singapore bagende gye ani ayita mu Antarctica teruli viable ekirala singa onofuna South Africa nga balagawa tugeze bagenda China ono basanga nga bonna bagenda ojja kufuna abagenda abalanga baviirako ewala India baviirako ewalala anja bave China bamanya nti era abo bayitawo bagenda naye wano ekigaana mu Antarctica kyekikuza mu Antarctica ng'ogenda kire wali osala bwo kyekikuza mu Antarctica ekiganyisa abantu okuyitayo naye after beyond Antarctica kyekiriyo era okomawo ate nodda ku Arctic nodda mu twagala kumanya bwogenda kyekiri after weetoloola n'okomawo gye wavudde tujja kukomawo kasozi monna gye mubadde musinzira okutula ebintu binyu bye twogeddeko abaagala ekigimusa kya Fatiso enamba nagibawa kigimusa mwanyi bitooke miti gya Kedo simanya ffene lusuku gwamanyi Fatiso kiri wa Kiseke mabega wa Kiseke agenda ogambe mabega wa Kiseke obuze bondi eri luddawa akataleke wa Kiseke mabega waako ngadda ku Aga Khan obuze bondi eri luddawa wano obagambe Nudini Ntege yansindise wano njagala kigimusa ekya Fatiso kijja kukolera omwaka mulamba oli nnyumi yako oli Nudini Wanyamba gwayine emmwanyi ezikonzibye ozirimidde emyaka 2 tozitegeera just buy that 0701 558563 0701 55
85 63 Kasozi ndi naye wano nga bwe mmulaba omulaba ndowooza sigenda kukwatako totya manyi olumwa ebiwundu alina kati mulekerawo okuwaaniranga abantu obwereere. Bannayuganda ekyo kyekizibu kyabwe. Tukwagala nnyo. Naye omuntu wange yakukolako omujjukira oyo omukyala yakukolako n'agamba bambi omusajja atuyamba nnyo n'agira obubaka era saabutuusa. So n'abalala mutuzzeemu nko kumanyi mulekerawo okuyomba buyombi omusajja muleka ayogere kati nga bw'omunyumirwa bw'otyo akantu tekakumenya nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mweraba.